Mkuku na Joseph Tamale Mirundi. Wasibye tano mzee. Tuli. Nange naliekase kukwe. Singa mu Uganda tulina ba planners. Certain things kati izo sente za COVID baziba. Ezo tetuziddamu. That's by gone another government. Tetulina kabira mataga yise. Another government will catch them up. Temudda nga mwebye byagundu. You don't know our history. Ngenda nnyo nembuli abaana bange bajja kuba banjawulo. Nembaga nti ani yali alowooza mu kinaana mu muli baana bato. Within 2 years or 3 years, oyita ojoko bajja kuba bamuse bamuwanga. Nga si Museveni yamuse. Ani yali alowooza ti Paulo Muwanga ayinza okwegatta akuggyeko oboti. Uganda yo eri gundi yanjawulo batugamba mu political science. There is nobody who is tall enough to see the future. In politics, there is no teri muntu muwanvu ayinza kumanya ekijja maaso. Yes. Nti abasiba mbuga ne bamusiba mu kkomera baali bamanyi nti ayinza okukola TV ne bagibeerako. Nabo balina ebigendererwa byabwe. Those people. Kakati jjo wabuuza ekibuuzo naye sino ekikunfaaminga. Nti Kabusenga yali alowooza nti asobola okufuluma New Vision. Naye kino enensi yeetoolola bweti. Waffe tubagamba tunuulire enkuba nga yatonye. Ekikere bwe kiba mu kidiba wansi kyo tekimanya nti eno amazzi gakendeera. Ekikere kasakibera wansi bwayitawo gwotegeera naye kyo ekiri wansi tekimanya gakendeera. But a frog cannot tell because it is down there until the water dries up. Kitegeeza ki muzeyita maji. Ati kyekyo mutayinza kumanya. Waliwo ebintu byetalowooza. Mbagamba nti olowooza waliwo omukyala singa bannyaffe baali babataddemu nti omukazi azaala okuzaala afa. Baali tuzadde. Apaana. Naye olubuto luyingira baseka. Emiranga muzaaliro. Oyina message gyogezaako okuyisa omuzeyita amali naye sinnakutegeera. Nti abaalya ssente za COVID mubaveeko. Lujimu eddaka eribakwata. Mubaveeko. Mu Africa mu Uganda abantu abakoze ebibi tubavunaana gavumenti yaabwe evuddeko. Kabada teremera mu mulyango. Tewali mpuuta eremera mu nnyanja kambabuulire. Ennyanja eyo mugimanyi mugende mugibuuza abavubi. Ennyanja yeeyoza eduduma nesuula buli kintu kyonna mu nnyanja n'ekikanyuka ebweru. Ennaku ezo mukibuuza abavubi. Ennyanja etokota n'ensi etokota. Kakati mu 1978 batta Luumu. Kintu ekyo nkibagamba nnyo. They killed Luumu. Why? A minister in Obote's government authored a document that titled Obote's work right to Acholis and Langis. That Obote had mobilized the Acholis and Langis to overthrow Amini's government. It was a fake document. Amini ni bamulimba. Tuwaliko batalimba. So bino byetulaba byonna byali bibaddewo ko. Kabaka tatta basaakiriza. Irinda is confused. Okujjako nga Museveni ayina gundi nti obuyekera bwamuyamba nnyo. Ayinza okuwulira ekintu n'asirika n'akoleka waawe naye nga akumonitaringa n'afuna ekituufu. Tesimanyi kuba story wagiwulirako. Nti Besigye yamugamba nti bamuwadde obutwa mu nsiko. Naye nga bamufumbira emmere mukyala Njuba ne mukyala Zizinga. Abanyankole nga tebamanyi mambulugga. Nibaga Besigye n'amugamba nti butwe medical doctor. Ne Museveni yabagamba tibaba baguze bampa obutwa temubatwala kubanzijako batuule wano nfe nga bandaba. Yali amanyi nti babakubira wakafuuni. Bali bajja battirayo. Mmwe muli baganda muto Omunyankole ndowooza Paulo Mwanga yabaguze. But Museveni maintained his cool, consulted another doctor, Dr. Bata, now overruling observations of Besigye. Who has that patient? So kuvadda Museveni abadde patient. Where Suleiman yasaba Katonda amagezi. Naye ono ate yali naturally gifted. Kakati ngamba nti bwe batta Luumu Amini bwe yasoma ekigundi ekyo gy'okanooni Obote's work right to Acholis and Langis that incited the Amin to kill General Luumu was authored by an Amin's man. Naye waliwo contradictions wakati awo ku kufa kwa Luumu abamu bagamba Amini tiyakuliimu. Anti wulira kati bamala okutta yet was clear Mariamu bwe yeekalakaasa bazze conference bakoze batya. There was a debate. Amini n'abagamba bali batta n'ensuubuga.
naye mimi nabaga nti omusajja weerubaga yita ina kizibu ekizibu kiri mbano bangirikanis kakati what happened luwumu ne bamutwala bamuttira wano bamutta ne bamuleeta wano behind Imperial Hotel round about eriawe eno High Court eno Sheraton lino liraga ku State House wali petrol station Shera webakolera efeke Kabenje. The head of traffic police was Seruwo. The police pathologist akebera emirambo naye yaliwo ne bapanga akabenje kaabwe bulungi ennyo era nali mwana nga nkuze wali otandisa amawulire by then. Yes, baalaga ku TV ng'oyo Abudu Musa yali driver awenyera alaga eri nti lumu abadde akutte gundi steering kakati emotoka netomera kufa. When this government came into power, they were faced with the two options. One was to institute a Truth and Reconciliation Commission. Museveni yakigaana. Truth yajja n'oyogera nakola ebikolobero naki. He said no. N'aleeta a Human Rights Commission to investigate cases of human violations from independence to when the government took power. Teyabakiriza kubanga bano bakolere recommendation naki what caused this and this, and one of the recommendations was to have a Human Rights Commission eri mu force olwaleero. N'akakiiko kaliko nagenda kwaliko Dr. Luyongo ono omwabuzi yali omwabuzi wa president kaliko mukulu John Nagenda VP yali leading council ng'atuula ku bench. Yes, nga kuliko kigundi Kiberioti Balishaki mulamuzi mukulu naye yali leading council. At times I used to help them to translate for other people. Emze ekintu okiruddemu nga nayo okiri wakati awo. Kiddu Makubuya omulamuzi ye yafa naye gundi. When they investigated mwalimu abasajja baali babiri akakiiko ako kalina abasajja basatu n'omukyalo omu. I think the man is dead, but these were purely side officers. Kwaliko omusajja nga bamuyita okwalinga, I don't know where he is. Kwaliko Lutonga muwanvu bwati, kwaliko another man yali ani naye yafa omusajja oyo. Senior police officers abasaidi si bano abo bamala genda wakayanja kasita owasize wakayanja nga bakubuuza mu poliisi abo bo tebali ku merit. Kasita obeera omulokole n'owasize wakayanja ng'akola akukuza mu sayidi temuli kantu omwe sayidi yakulonfu. Kakati abasajja bo babuuliriza, they found out a written document tumalirize tudde ku nsonga zetu nga yasigala mu president's office which was authored in 1978. In 1986 these side officers were attached to the commission to found this document. Kale lwakite yakiyuza. This is what I do. So literally buli kyetulaba wano ekigenda mu maaso mu ggwanga nti at one point in time amazima gajja kujja. When these side officers found this document, by that time Seruwo was still around. Waliwo yambuuza ekibuuzo nti lwaki poliisi ekyakozesa empapula? Lwaki? Seruwo yali akyaliwo. Lwaki? Okozesa empapula bitya? Nti kati poliisi lwaki tebadoptinga digital solutions? Lwaki bakyayigula omulembe gw'okuwandiika? Bw'ogenda ku poliisi nze nababuuza, is it a crime for me to write my statement? Ne bangamba it's not a crime. Go and write. I bought a book. Bannatunuulira ng'ate ekitabo kibeera kimu, ono bw'awandiika mu statement ate naddako awandiika mu kyekimu. Why don't I write it? Naye ndowooza ojjukira ebiseera bya Obwagaana Kabaka wa Buganda ogenda e Bugerere lwebolwayo kya poliisi y'e Nateete, fayiro z'abantu zonna zaggwawo. Nze ndowooza yali example nnungi okwadoptinga new system. Tebadaba kukiyigiramu bubbi, wajja kujja wakibbiremu. Mu Uganda kati mujja kujjamu akibbiremu. Oli ayiye idea ye n'agibbiramu. Kati wanaba umusuma ayingira mu ekyo. Weewaawo njagala tutandike program STV embu. Kakati ekiwandiiko ekyo bwe baakikeberamu
The author of that document was traced, a former minister of Idi Amin time. I cannot mention him because he's still around. He accepted, confessed, TH1. It was not offered by Milton, but now revealing. Selwa was traced, who staged the fake accident, was still in the police force. The police pathologist confessed until Yakuba Masas accident. Kakati ebyo byonna abataka west abatakirumira bonna will be traced after the nga regime evuddeko nina wokkiriza mbu regimes change muzei nawe wokkiriza until regimes change wow regime anti kati bano ba key players babikuwe kati bakusama ulega mwanga Bukedde kati Bukedde tomulabi Bukedde akubye Muzaata nabaga nti Bukedde akubye Muzaata nakuba Muzaata what is happening tebabadde mmotoka tebabadde mmotoka kisirise kitya which means an intelligent man like me I go back what caused Muzaata's death emmotoka zireeta crisis if you get an intelligence officer motoka zibaira kigumaza nti musirike anti zize kitegeeza ate akasajja kabukedde kasajja kazibu kagaye nti bazirwaniddemu era akubyemu kubanga kati kitegeeza ki it means nti architects they have been using Bobi Wine to blackmail Museveni. What Museveni has done is to give them vehicles. Kakati the challenge is Bobi Wine anaddamu genda ekibuli ate Bobi Wine amagezi galina ne badvisors tajja kuddamu genda ekibuli kuba bwagendayo abajjako kino nti babaguze bulijjo mbadde nga mpulira opposition nga bagamba nti owaaye kibuli yokka yekyayimiridde ku mazima naye muzeeyi tamale tewali wano nze nkubuulira nze kyobola basina muntu gwendirayingako I'm fighting my own battle. I don't have an advisor. I'm the chief advisor of myself. Tombuya kinna kimu tikakati abadde bavuma Museveni zemmotoka bazitutte era abaganda baali bagezi mugamba buli baanamu omuganda akugamba nti bw'osanga omuno gwa lumonde ng'emmese egulumye gusuule why ti emmese bw'emala okuluma omuno gwa lumonde egwekwekweyaako some people don't know how the kwekwekoya means waliwo neyangamba mbu n'ekiyenje bwe kiba kikoze ekintu kyekimu with the toilet people what that does after biting a piece of sweet potato it cleans itself in the remaining piece which is longer kakati for you when you come normally bajjako kino message ekoze ki kyemye n'olumeri ate gyayononye kakati message neseka look what this man this human being he's stupid he's cutting off what I ate using my clean teeth and he's eating the remaining which I used to clean my anus kakati ozirotya Museveni noleta zemmotoka vuu ne bazitwala Uganda temuli muntu alirirayewo tewuli wa mazima when you are fighting your battle don't involve others. That's me. But you know I've fought for the last 5 years because I have no advisors. It's only me. I don't need a map reader. It's only me. I don't need a navigator. I'm the driver and the navigator in my life. Ewan nze abantu banumba manyi kakati nja kulaba neso kuli emboze tujajiddamu olwokubiri muzeeyi tamala tujajiwa obudde buwanvu banjulira ebirabo ebivudde wa Museveni Museveni emmotoka 10 Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar emboze tujajiwa obudde kunaku olwokubiri naye gwe muna njagala kwebaza gwe yakatwegattako ku STV embuga weewaawo katandike muzeeyi owaye kamalize nakano kamu kanyuma nnyo tumaye tusimulule kajja mu situation eyo waffe n'amakama angi kati wazza nawe nakulira njagalawo nnyo mazzi olumu kabatawanya ne gakola ki but I'm attached to that place why kirabika n'ebinkuuma pesi weeva si njagalawo nnyo wazana kati mbandi ndi mu bubuka omusajja n'afa neighbor waffe neighbor bw'afa mu bamonas nendabamu omuyindi ng'omuyindi asangula amaziga netugamba naye ono ng'abadde mukwano gwa muyindi nnyo kiki muyindi akaaba muyindi bw'atuuka ku coffin n'amulaba yakuba coffin you man why did you die with my money
with my money nga wetutegeerera nti abadde abanja this man is not a mourner. This man is not a mourner. When you hear Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, nga Bobi Wine yaze Allah Akbar, bagamba Museveni nti otulengera okutula oba tokutula okutula oba tokutula bagamba kubagaininga nkubuulire siina muntu wano mu byabufuzi bya Uganda gwendirayingako nobody. I'm the chief advisor of myself. Ekizibu kyenjaga tutandike nakyo olunaku olwaleero kivudde ku sako y'abapoliisi eyitibwa ya Exodus. Sako neno yateekebwawo oba yatongozebwawo omwaka gwali 2007. Eri abagifunyemu eriyo abakaaba amaziga naye kyonna kyekiri waliwo ekiriwo. Omwaka ogwedde 2019 omukulu akulembera sako eno amanyiddwa nga Wilson Omoding yayimiriza abantu abasirikale okugyayo ssente zaabwe n'abagamba nti bayiro we batereeza n'abasuubiza nti mu mwezi ogwokusatu omwaka guno gwennyini gwe tuli mu 2020 bajja kubanga basobola okuddamu okukolaki okufuna ssente zaabwe. Eri abasirikale ba junior babajjako $2,000 buli mwezi ne zigenda mu eyo sako. Then eriyo ba seniors nga babajjako $5,000 ne babaziterekera mu eyo sako. Naye nga ssente ezo bazijjayo buli mwaka. Twatuukibwako abasirikale abamu be tugenda kwogera amannya nga bagamba nti eriyo abamaze emyaka 3 nga tebafuna ssente zaabwe. N'omukulu yabasuubiza nti by March oba omwezi ogwokusatu omwaka guno bajja kuddamu sumula ssente zaabwe. Ssente tezasumululwa. Tuyise mu mbeera ya lockdown ng'abantu tebalina ssente, abantu tebalina kyakulya, bangi bazze beekubira enduulu nga bagamba waayi ku ssente zaffe zitwatereka lwaki tetukkirizibwa kukolaki kuzifuna. Awo njagala mukuku nafutama emirundi oyingirirewo embeera eno sako eno ogimanyi bulungi. Exodus sako ebizibu ebirigirimu obimanyi bulungi. Ekibi nze kyenewuunya n'abayigize ba Uganda mbasekerera because I'm approached by people, many people, to help them, and times I'm disappointed. Kakati, when do you come to me? Let me tell you, okusoma kwaffe kwatufa bwereere in many cases. Nga bana Uganda Umupoliisi omusomesa abeera mu kyalo ne bamukyusa n'ava mu ssomero Matale primary school ne bamutwala mu Kaliisizo primary school. DEO n'amulya emyezi 6 mu musaala gwe. Ti ku computer yeri teruliiko. As if clicking a computer to remove my name from this school to the other school is a big deal. Aina master's degree ne bamubba. Why? He lacks the courage. Even when kubanga waliwo nti individual tuyina Doctor Medical Association bwolaba boogera najjayo omuntu oyo omusajja nasooka kumurespectinga agenda okulaba nga asirisi baba muwadde sente. Bwetulya Teachers Association nayo bweri bwebavaayo okwogera nga bagulako abamu because tebalina resistance costs. May I have resistance costs? N'abaana bange nkibasiigamu vayo tubalekere gasiya waabwe tebakujoga genda tujakolera. That's my principle. My family is not humiliated and I'm not humiliated. Not at all. Two, I always ask first. Nemu State House mwali musako zisajirimu. How can you have a sako in the State House where workers should be paid heavily? Mulive no authority muli musako. I refuse to go to the sako. After all, sako in percent make. What can I buy from a sako? Mukazi wange atunda ennyaanya akoleki. I first look at the sako. What are the soke tugende mpola tutandike n'omugaso gwa sako. Sako kituufu ekuyambako okuterekera akasenteko. You have three alternatives. One, the first alternative, when you become sort of financially, you don't have money, you go to your bank. In many cases, everybody now, all government workers have accounts. You go to a bank, negotiate with it, and the banks give different packages. But for me, I'm not interested. I have never had a loan. I don't intend to have one, even an overdraft. I don't believe in these things. Not at all. Why? Kubanga sinza kwewola $5,000,000 nompaana.
noga nti nja kukola ne 10 million bye nalyo nditeekemu kakati seewola. I'm a realist. I don't believe in these simplistic things because I take a time. Kakati, a loan depends on interest and conditions. In many ways, a loan is used in politics. But again, amabanja ko ne bakwata nyumba yoba ogendo bafukamire tebalinda bako. Zisina loan mu bank. I don't intend to have a single one, even an overdraft. Ndeka we chizimbe change nikimale emyaka 5 sina gwemvuganya naye until I get my resources. Kakati, if you don't go to a bank, you go to a money lender. Many people want money lenders because of the psychology of the people. Many people prefer to go to clinics than hospitals. Why? A clinic man is quick. You don't go through the bureaucracy. In many cases, some people don't have the organizing systems. Uliaganti, musuja kunuma. Na mwera oddagala naye ate bwogera mu ddwaliro bakuggyako simanyi okulaba omusawo simanyi biki kakati Ugandans and many Africans but ennyo longo process kugenda mba money lender alabika nti ali quick but what people don't know about the money lenders nze I remember I was 3 years ku kyalo kyewaffe kwaliko omusajja nga bamuyita 3 years oba otegeera ebigenda mu maaso muze Sebastian yetwala ekyalo kyonna kukimalawo. Why? Beyawolanga nga tebasasula. Kakati people came and gathered in my father's house because my father was like a village lawyer, highly intelligent man. Mirundi was an intelligent man who could provide solutions to every problem. Kakati nze ndi mukatanda kange banyumya mu ddiiro temumanyi Sebastian senda myaka 3 obawulira Sebastian ate banayogera n'emyezi 6 Sebastian senda seka kumalalu. Okay. Kubanga amala seka kumalalu. Sebastian yayina amagezi. Like all other money lenders. One, Sebastian nga bwogenda okwewolayo. Aganti ku mawulu banyolo ennaku 3. Kati bano balowooza nga mbwazisuza kumalalu. No. His security. Nti if I just pick money and give you, you will circulate a rumor that this man keeps money in his house. So when I tell you come back after 3 days, that was the science I think with this man. 2, yawolanga specific cases. Ne money lender wala specific cases. Out of experience, a money lender knows those who can pay and those who don't pay. Ere money lender akugamba ti milioni yange emu kasa otadabo tizifuuka 2 ate interest ngisazira ku 2. How can I go? A reasonable man like me, which type of business are you going to make? But because of desperation, agents, some have not gone the licenses. I got a man in Mukatanda and then put your hotel judgment. Never Mukatanda. Ningamba Gamba. Ningamba one mudir. That, it wait at that. Semasian it a sentence Suza Kumaral. Sebastian awula batasobola kusasula. Neze mu katanda kange. Naye misinde yali mu diro okimanyi. Omwana w'emyaka 3 okujja n'abawa solution. Abali mu diro abo batasobola kusasula. Waliwo yasigala andi bagamba nti mukamirundi ezaala omusanvu. A man who spoke at 6 months. Mpita wakuzanya. Kakati bano bannaffe ababbi batunulya plate y'abantu. And this is what I tell you. Tekimu ku bizibu ebireetedde gavumenti eno okuyuyuzibwa bye bajerega nga Bobi Wine bajakajjalira nnyo abantu ba bulijjo. This government has not protected the ordinary man. Nowa police muntu wa bulijjo. Bonna andika kubuuza. Antu tuli ku nsonga ya Exodus. Omanyi okuba aba police sente gwe. Tuli ku nsonga ya Exodus. Kitegeeza okuba aba police sente. Government meka abamajezi basudde because of lack of good facilities. Okuma is a serious case, but because these people are not serious. How dangerous is it? Mwene embeera gye tulimu. Kasoke mwene kanya ku information. Mu mwezi gw'omukaaga guno omwaka, omukulu ono yavaayo n'agamba, omukulu Wilson Omodinde n'agamba nti baateekawo komite y'enjawulo okunoonyereza ku egiri mu Sakero. Then ebyavaayo byonna ne babyanjula eri Police Advisory Committee. Gwe mwagala okukola ebintu bingi nkugambye ti gavumenti eno teyambye bantu. Omuntu alina abapolisi. At least mu banking system twasangamu etteeka era bano tebaali likoze. Ng'etteeka lya banka likugamba
the insured money in a bank is 3 million. Boba ina mwe million chikumi bo million meka. A bank abwegwa it returns at least 3 million. The insurance money into chitegera. Why? It is assumed that a man with $1 billion must consult the financial experts to tell you which bank is solid. Is solid. I can tell you a bank that is going to collapse. Senator Inezi Jam. Man said, Nay imagine, Guri and the bank of Ajigala, Ngom said Jabwenji, and Mazoko take $1 billion is a bit. The day that he did, Wajigala. Are entitled to 3 million until it's just a solid. Kakate Mukazi Buguru woman, bank I have bank and even was Sokola. That's why one of the Benaripa and the Kamikitabocha things that can cause Museveni trouble in elections. Nateka mwisha bank anti abantu bafiro mogeje zabo nito bogerwako kubanga abazi bakabuguru woman kaina bekakolera abantu zitamale tudde ku nsonga ya wakati wange nawe sokoleke kugamba nti ababbi bwe bategeera kuba mu what you don't know sisako yabo bokka naye waliwo ne bubanka Premier Building Society Continental ani bano bajjanga bagamba kubanga munna Uganda ne banka nyini egamba jangu tukuwole where do you get that money for lending people jangu tukuwole when the deal is too good to think twice kati ababbi abafere bwamala okutegeera nti gavumenti ya Uganda era gajjalira omuntu wayo bamubbe Kagame yawera betting yamuwera bakwata kimboni bajiyola why ebyuma ebya betting baba bikola bibera bina amateeka agabifuga bili program ekyuma bwe kikulyako miliyoni emu kigaba yensanvu ono nasigaza ki ebyawano babikwatamu ne bibba bubbi buli we babiteeka abayindi bodaboda abaana bayavuwala abaana ne babera mu bet Kagame yayina national guidance ewete biriyo wano akadirisa ne bibba abantu kakati wano olwokuba tulina ababbi bategeera nzire muntu y'obulizi nti eno bank eryanda Bank of Uganda nziruka buddusi kubanga all of those which have collapsed were under Bank of Uganda ekitegeeza to be supervised by Bank of Uganda is not a guarantee eyo banka y'amaanyi okujjako ebirala managing financial prudence naki kakati nkugamba nti toyogera ku police yokka. Look what 3 important issues. One, there is no law protecting you. Anti gwatekamu cooperatives. Why do you have a circle? A circle means that I contribute money annually, and when I come back, you can have access to it. Kakati bana abasajja mubategeera tebateekangawo saaka ezo n'obwo bugundi bonna nti to help you. What they learned is this one. Initially, in the old times, government used to borrow money from the public. How was the government borrowing money from the public? Yakubanga akalunga bakaita national lottery. Nze nagenda okujja mu Kampala mu 78 ng'osangamu abakubi b'engatto n'obubokesibwa national lottery kalulu kaggwanga. Akalulu akabanga kaggwanga nga bakazannya omulundi mu mwaka baddiranga abantu ne bajja ku Constitutional Square ne bayimirira awo buli omu ne bamuwa ennamba. Kati ennamba eyo nga bagisoma nti ayina ennamba eyo akalulu yawangudde miliyoni oba emmotoka. That was practical nga si bubbi. Kati obubbi ne buyingiramu. Bano ababbi bonna bategeera. How do I get money without going to a bank to pay interest? Nti gwe jingawo abapoliisi balemekeka. Nawandika akatabo kange the calculator politics. Mafias use calculator politics. Imagine if each of the border people, each one brings 5,000. Okay, let us be low. At least 2,000 per day. Yes. You have 50, you have 10,000 borders. How much money do you get a day? Capital. These people are looking for capital without interest. They're thieves. They're not helping you. So nesako in Exodus. Zonna weziri. Nzita mali. Batula wansikati agagabbi. Kankubulire. It depends on how organized you are.
tuyina saaka esinga obunene mu Uganda wazalendo y'amagye. They are in Somalia, they are everywhere. Nga tebababba. Nga tebababba. Why is it that the soldiers don't lose their money when in many times, in many cases, they are outside Uganda? Bamupesasi. Singone ba police bajimba mumu. Baba. Basente zaabwe. Tebali babbi. Wakati wange nawe. That's rubbish. The police is a well-organized institution. You deduct their money from the account. Which documents do you use? Who is that money? Modoing. Tell us. Which documents do you need to account for this money? Because you deduct somebody's money. The money is not dead. Don't tell us your rubbish. These people are not dead. These are living people. They have it is easy to tell. Let us have a bank statement. Don't you deduct their money? Where is the problem? Is it lack of civic education? No, that is violence. No, that is violence. This is not a mutiny. Actually, in a democratic country, that is violence. This is my and we money. Condemn it. Yes. This is their money. It's their money in the democratic country. So we condemn that. These people are not defying, they call them what? Rightful orders. You steal my money, I deal with you as a thief. There's no argument. Omodingi, which argument is this? Omodingi, tell me an argument. Which argument are you arguing? Are you saying that you don't know how many people who have been deducted their money? The matter is simple. Is 1 plus 1 is equal to. We just produce. Let each of the policeman or woman who claims that his salary is deducted bring a bank statement. And the bank will tell you to which account this money goes. Well, where did you go to school? Which school did you go to? So that you will tell our children and others not to attend the school where you attended. Because what this mu mwezi ogw'omukaaga bafulumya statement nga bagamba nti okunoonyereza kunaku baakola mu ssaka ebizibu byonna ebyalimu baabikwasa ebya police advisory committee, okay? Ne bagamba nti ssente zaabwe zijja kgenda ku individual accounts. Naye complain eriwo kati bagamba nti okuva bwe babasuubiza teri ssente zaabadde genda ku akaunti zaabwe. Are they winding up the circle? Are they winding up the circle? If you want to return my money, which money are you returning? Hasn't this money been earning interest? Anti withdraws bagamba zijja genda ku individual accounts. Anti kuchi, because that is my last argument. Did you have a constitution which governed this circle? Balina aba police aba bayigize mulina aba masters. How was this circle going to be organized? Was it a national security fund for policemen? Was it an internal bank for policemen? Was it a circle? And how could you? A circle means membership. You are a member of the circle. You are deducting my money. Then what are the benefits of deducting my money? It must be how do I access my money? So commuting is money. Nedda. Atenzo musiru mufako. Singa mamange onena relative afudde. Singa bambulidde ddala. Saka abantu nababulira nti kusaba ezitobeera oli kumpewo. Naye nga munnange andita kamalo mu kuvumira ng'enseera. Anti kamalo mu kuvumira ng'enseera. Ono temuli. That one temuli. Gwe yakatwegattako munnange osobola okuba ng'oweereza ekizibu Let us solve this matter. Ennamba gy'olaba ku TV y'ennamba gy'osobola okuba ng'oweerezaako ekizibu ky'omukukunamuze tutamala emirundi abiri nga kuddamu. Nobody should tell you that there is a need for investigations. Not at all. Because the members are known, the evidence is known, the money is known. So the problem now is Omodingi has to tell, to vomit, how was this money managed? Because according to the policemen, none of them benefited. The practice has been deducting, and you don't know what those people are doing. When you get such a billions from the police, do you know the easiest way of earning the money? Aba basajja ne Museveni bw'abawa ssente n'abaga nti musasule muwoyo biliyoni 11 ssente z'abasomesa bakwatako ebiliyoni 3 ne baziwa abasomesa to cool down the tempers ne bakwata ebiliyoni 9 ne bazigulemu treasury bills. What I say that instead of printing money
the Bank of Uganda can borrow from the public to register treasury bills. Treasury bills ziba za myezi 3 6 na ku 9. Singa okwata billion yemu Museveni yagambye okuwa abantu n'ogikweka ennaku 9 emyezi 8 ng'obatambuza ate kwojja n'obasasula. The interest accumulated from buying treasury bills, you use it to pay what was meant to spend. Nga basirika ngomale nako eventually sente zisigala zizo, because these people are looking for working capital. Domodingis are looking for money for investment, but without going to a bank, without going to a money lender, but using tactics to hoodwink the policemen. Manonya sente ozinonyawa omudingi. Did the money disappear? Was it buried in a mattress where your late wife was buried? Abantu ambayizo batakitegera bulungi. Omudingi kinakuwaza nnyo nga munnamawulire bwe nzija n'entula n'okwena entebe. Nina komuza itamali katono nnyo. Nga munnamawulire bwe nzija n'entula mwena entebe. N'entandika okwogera ku bizibu ebiruma abapoliisi. Eri abakiraba obubi. Eri abagamba nti am partisan, okay? Naye bw'oyita enaggulu muzeeyi wakati wange naawe wali oyiseeko enaggulu olaba abasirikale engeri gye bayitamu omwala oguli awo ogukkira eno wansi nakawa omwala guwunya bubi nnyo oguli miyembe naye what does that mean? Kitegeeza ki eryango obwa poliisi ayitisibwamu eyo embeera mu ggwanga litiri mu kaseera kano? What does that mean? Let me tell you, when you use a footballer who is not happy, he can even kick into his side. Yes. The brutality of policemen is partly explained by that money which has been deducted from them and stolen. And you see where I pity the president, they can now circulate a rumor that that money was borrowed by Museveni. What goes to Museveni national coffers. That's what pains me. Museveni is suffering from transfer deregulation because anger. What we have been talking, the policemen have been talking about this money. What's the response from the Minister of Internal Affairs? Are you waiting the American government, State Department to come in? Because what they don't know. When I heard Oriemu, the Minister of Foreign Affairs, Oriemu doesn't he know that the Americans pumped more money in the police? All of this money you are using, Americans are heavily involved in the police. Say he is there. He doesn't need somebody from there. They are just blindfolding you. Kakati nkugamba, aba police bwe basula obubi. Kyobolaba, tirukwate the old armies. Amagye g'Amini okujjako ku lutalo, amagye g'Obote okujjako ku lutalo. In many cases, abakolanga ebikolobero ba paramilitary bayuse bayitanga bayuse bachemeri ba UPC ne NASA bino gundi organization bino special gundi yani. Why? In many cases, the military was kept in the barracks. Kumulembe kwa Amini sebo nga ne beef gyali nga bana twagala nnyo genda maje sije wamini akubenga tunojerabiramu. They had supplies within the army. Kakati aba police abo ngo babyeko sente zabo. Omanyi sente zobba ku muntu zimuluma nnyo. I want to tell you. Bo balowooza nti emitwalo ebiri. But emitwalo ebiri deducted from how much? Omutwalo ebiri minene deducted from how much? Two, stealing from your juniors is bad. This is why birobe na president byaleeta simanyi omuti muguyita muyonga tebijja kukola nti emyoga omuvuga yayimba yiba mwitani nti nayina omukwano ogutagambika abasooka be banyonoona nayina omukwano ogutagambika kakati whatever Museveni says nti is a new idea has been used in the past to steal, to cheat people. People are scared. The civils go there.
abatajja kusasula but the ordinary people have known sente zaffe batukolera sako ne baleeta pyramid ne batubba kati onabba abantu abajja mu spirit nti even if you bring something new ekyalikoledde abantu tebasobola kikola ki okikola two an enforcement agency like the police should give the example. If you steal money from your juniors, how can people have the courage to come and report it to you for crimes? That's what I say. Nti guboba wakuba mukazi ono omujjamu eriiso nze nemenyu wange engalo gwe tosobola kumpozesa nze engalo negimenya lwabo gwe iwekira. If you can steal money from your juniors, how do you expect the public to respect you and bring cases involving safety to you? Kakati oyo wa police akyalina moral authority okwata abasaka ababye ez'abamemba nga naye ez'abanne azibba. Terrible. It has a very far-reaching impact on society and morality. Kakati abasirikale abo brutality yabwe gyemubalaba ne bakuba tear gas ne bakola ki. I've been saying ekimuga nti yetuje mbadde mbaga nti police eyamba Bobi Wine. Buli kyekola. Yes, they are angry. They are angry. E Kenya moyi bwe bali bagala muwamba mu 1983 yebuuza ani abadde agala okuwamba government. The Air Force was commanded by Kikuyu. The junior officers who wanted to top the government in the Air Force were Luo. The army commander was a Kamba. Muinaga zino kati banumba kolereshi. Ani abadde agala okumpamba. What Muyi did, yaleeta Major General Muhammad Mohamud Somali. Nga yategedde era since abasomali bawamba government ya Kenya. Why? Because they became a neutral tribe. In Kenya. Akulira human rights Somali. At one time yali akulira byokulonda Somali. The Inspector General of Police, Major General Ali Somali. Why? Human rights Somali. Foreign Minister mukazi abaddewo Somali. Why? Because of fear of government. When these Somalis, because it's a neutral tribe, cannot overthrow the government, but they are paid heavily. Kakati, bwe bali bagala okuba Muhammad Mukamundu amagye ga Kenya bagenda ku mukolo ng'ekkololo ku parade naye nga bwe babagamba okukumba oba emmundu ziteeka wano nga bazolekeza Moi waatudde bonna Moi bamuddusa ku mukolo emisinde naye Major General Muhammad Muhammadu teyasulako. Kakati abasirikale abo bwe bajja nga bali bita kibooka eyitirira kakati balowoozamu n'okulowoozamu nti maybe Bobi Wine bw'alijja. What could be the way forward? Nti Bobi Wine bw'alijja alikwata ku kasajja kano g'omudingi agatubbye. STV Mbuga, what could be the way forward? Olaba nti bakuba tear gas, bakubira beesi. Which means when you make an analysis, the police is helping Bobi Wine. Kirabikirwa bwatu kuba okumujja ku main road namutwala mu nsiko bamuyambako okola ki. Was help in two incidents where Bobi Wine has slept on the roadside. It was a matter of the police and it could be solved. Toyinza gana muntu kusula mu hotel sasudde. Two, toyinza gamba nti ndagambalala naye Masaka waliyo candidate omulala nesobola kuyita Masaka n'engenda n'osulawo. Kati the police is doing these things nti enyivu ejja kubalana n'omuntu esasi. What is the way forward? The way forward is clear. Museveni is known to be generous. Museveni is known to even pay where has not incurred a debt. Museveni anti bajja mubba kati bajja mubba yali agambe sabiti yabirimu balabe sente z'abapoliisi zebababyeko Museveni azibako. Wow. Museveni azibawe saaka ekoleki. You must have an audit. Kuba audit nyangu nnyo. The police know when money started being deducted from them. That amount of money can be determined. Teba police bali bameka babadde bajjako sente. Tebabawangayo yadde ki? Ekikumi. Maybe what changed was that they are contributing 100,000. They reduced it to 20 and 50. No, the president ayamba nnyo abantu abapoliisi abatukolera omulimu munene nnyo. Museveni awa abapoliisi abo donation. Sente zaabwe zino buli muntu bamuddize sente. Compensation. Kakati in case they want a new circle bagikole nga babayambye
people from the military of cooperatives, if we have one, should involve help these people to start a circle where how do we change leadership, how do we come into leadership, how do we process and how to access their money, what am I entitled to, how much money we pay back, do we need the mortgages. This don't kill the idea is good. Kakati kirayi kiri mu police omwe ata mu hearing kiri kimu kubanze nze gundi sabiti mukwano gwange I talk to him naye kyemba simuyigiriza mbya police sabiti bamukola bubi naye bambiza obedient eyo police sosola gigendamu in fact gamba buli stop taking police soldiers to manage the police nekyo nakyo bayinza okubanga bakikola bakigenderere ekyokwata amagye ne bagenda ku police katubalemese neteeka libakiriza anti nkubuulidde why do you nze manyi where police is commanded by generals in Asia because of crimes. When you go to Rwanda, the Dogo section is highly regarded. Side akulia Dogo section ya singo wa side why embwa zibayambye kwata abantu banje Kongo wanate batwola ko nembwa abangereza ne bagituwanga ya pound emitwala aka bagitira wabayaga bagitira wabayaga mu police two onobere ne Dogo section kitegeza bo benyini obero tende Dogo section mu police ngayo musekala ali amukene agulire mbwe mmere tubula bwana nga bonna kubugwe akukema bulebekema mu police umupolice aguli okujja ko nga mari yambwa nga yaze yambwa anayo bwagiraba nga tete abana bagiriya nakikerako nze waliwo bannange ati kakati ekyo kitegedde nti the president should help this policeman two ensonga gye bayina mu police omwo ebakola obubi yaki kubaga why do I say that the president can help abaserikale baffe bali Congo nibabapa omusaala gwabwe it was not safety, it was intended to overthrow the government. Toyinza kudya abajasi bali ku lutalo nobapa ku musaala gwabwe in Sierra Leone waliyo bamwitani Sierra Leone musajja bamwitanga Joseph Mamo, General Joseph Mamo nasindika abaserikale mu lutalo Venancio Stresa ejja n'amujjako ega muntu wa surprise emmali bakoze batya we are fighting in the bush yes we are Ugandans, we are of the same age ngabe emmali nga Gondi eyo jenga Sierra Leone do you have a house in Bamako? No. Do you have a brother in Canada? No. Why should we kill each other? So tiyefunza yagamba gavana wa Bank of Uganda nga agenze eggulu yamuga tewali sente tiyefunza namuga let us do two things come and command the army and I come to Bank of Uganda for me to give you money if I'm governor kuba manyi weziri yes nde amajenga gamba nti agali ku lutalo tewali sente kuba mzee ensonga ya majebu ko ne President Museveni what did he do? He forgot about the money that was stolen by Byakutaga. Museveni paid new salaries for the soldiers. He even hired a plane to bring their Congolese wives here and welcomed them. So to restore all this, yes. I know kuvayo Museveni atekewo sente ne bamulimba nti badelegesi be nalimu bonna sente zabajja zisanga ku simu atuuke kololo mu byuma byaje Museveni yagamba mubiveeko ababbi babamanyi bali bagala gomanyi badelegesi abagenda okulonda nga tebalidde emmere. It was a coup. They were inciting the delegates to vote out Museveni. Akalulu ka 2016 amaji na police mzee bamba amakalo tebakamuwa okijjukira bwa Museveni suffering from transferred anger. He should even institute a commission on the police. Why? Our police babbanyo lwaki bayingidde mu criminal activities. Why? Because mwadira abasajja abazungu mu bafeeko owa police yabanga wa kyamukaaga ngowa P7 wa police owa maje officer cadet wa senior form. Why? The demands of this man. Kakati olwalero mwadira police ndi oluve makerere nga oyina degree oyina level ko otandikira. Wewa, these educated